Omwana Aneti Nantongo nga wa myaka 8 abadde asoma mu pittu ku ssomero lya Senses Kindergarten ye yatemuddwa mu kiro ekyakeesezza ku bbalazamu. Yabadde ne munne Sumaya Nakiboneko w'emyaka 13 eyasoma ttuse n'ebisago nga kati ajjanjabirwa Mulago. Abaana bano babadde babeera ne jjajjaabwe Mary Kiryowa abasinga gwe bamanyinga maama Muzeeyi. Kiryowa atutegeezezza nti ku Sande saawa 10 yatuma bazzukulu be bombi bano okubaako bye bamuleetera mu tawuni eggayaazamu, wabula omutima gwatandika okumukyekeera ng'alaba bye yatumye tebaddamu. Mutima gwange ne gwekanga nti wadde eggayaaza katale sibatumangako, ne baba nga bakola ki? Yagezaako okusaba ab'ekkanisa ya St. Mary's Mangdalena Church of Uganda Namavundu eriko ekizindaalo okuteera okulangirwa ababuze bamuyamba okulanga bazzukulu be, naye tekyasoboka. Singanayo omusajja kati oyo ayeeyita omusirikale, batuwe eki batukkiriza ekizindaalo era byagaana, era omusajja oyo ng'amunezingako nti nedda tekisoboka, bikoze bitya? Emabega ali buli muntu abadde akwata ku kizindaalo n'alanga abamu kwegamba meseji baba oluusi tebagyetegekedde, babawo omukristaayo n'agamba si buli muntu nti alina okujja ku kizindaalo, mbulizi yekka ye yeetaagisa kukola ki? Okulanga. Buba bukya saawa 11 n'evaayo omukeeza eyaliko gy'alaga eyajja okubatemyako nti alabye muzzukulu waabwe ku kkubo erikyameeka nga yeewalula ataawamu. Kajja amubuuza, gwe ate otamidde okutomera amadirisa gano? K'omwana sitamidde, bantemye. Ffenna ne tuddayo ne tudduka tunuulira muzzukulu wange nga bamutemye kino, bamutemye guno, bamusaze esaze, bamuweekuddeko kano. Nangamba jjajja ndi mbulumi. Jjajja w'abaana agamba yaddamu amaanyi agabuuza muzzukulu we amubuulire gye baamutemeddemu. Nagamba awo ku kyaki musirikale yeyankutte, eyatukutte ne Nantongo n'atukwata, twagenze okulaba nga mulimu omusajja afubutuka nga batukulula. Era agamba nti muzzukulu we yamubuulidde nti baali basalinkiriza ku kkanisa batuuke mangu eka, asikaali gye yabagomberamu obwala n'abayingiza mu kayumba omwali musomesebwa abaana ba Sande sukuulu. Mugambo kikakasa kituufu nti jjajja ne bw'onookola otya musirikale eyo yatukutte, naye bwe tusangayo abasajja munda omu n'agamba nedda tebakooya, najjayo solotepo ne babasiba emimwa. Jjajja agamba bwe yabuuzizza muzzukulu we gye yalese munne ow'emyaka 8 n'ategeeza nga bwe yabadde amanyi nti ye abasajja baamutaddemu. Mubuuza Nantongo aluwa nti tannatuuka jjajja, baŋŋambye nti ono Nantongo tumutwala waabwe, ko nze tannatuuka. Omukyala era agamba muzzukulu ali mu ddwaliro yamubuulidde nti aliko bye yawulira ng'abasajja bateesa, naye nga talina bwakubandulu ku baba abasiba emimwamu. Suma bw'anyumya ono mumutte, kubanga ono yalina bye twetaagamu. Oyo tumwetaaga ye Nantongo. Kaakati ne bamukuluggusa ne bamusazisa ekkubo, kati olw'okuba baali bamusibye emimwa, kati n'amuumuunya n'akwata Nantongo nti tomukwata, tumuzzaayo waka. Enkeera ku bbalaza baatandise omuyiggo gw'omuto okutuuza abakulembeze b'ekyalo n'abatuuze lwe beekwanyiza ne bagwa ku mulambo gwe mu kibanja emabega w'ekkanisa. Bamuvuunise bamukulamizza, tali mu ngoye yadde naye nga kubogereko kwaddeko obusaayi. Poliisi yaleese embwa yayeekonga olusu mu kifo awasangiddwa omulambo gw'omwana. Kano ke kayumba ke tutegeezeddwa omwali mutendekerwa abaana ba Sande School wano ku St. Mary's Mangdalena Church of Uganda e Namavundu. Embwa ya poliisi bwe yavudde eri ku mulambo gw'omwana we gwasangiddwa mwe yaggukidde. Tutegeezeddwa nti n'asikaali w'ekifo kino yakwatiddwa oluvannyuma lw'ebigambibwa nti n'omwana kennyini eyasigaddewo nga mulamu yalumirizza nti nno asikaali yabadde amutuusaako obuzibu. Waliwo n'obuufu bw'omusaayi omu ku batuuze bwe yaguddeko, kyokka yagenze okuyita ab'obuyinza yasanze obumu waliwo abuggyewo ate ategeerekesemu. Ne mugambo wange ebintu bye tubadde tuwulirale ku kyaki wali ndabyewo obugatto n'omusaayi naye kikomu, bayinza okuba omwana nga bakoze eki bwe bamutemedde. Tulinda kyamaani, twali tulya ku kyamaani n'atuuka n'ajja n'alaba wano. Tugenda okutuuka ani obugatto nga tebuliiwo, kati abasirikale ne baleeta tooki bamuseko mu kinnya kiri balabe, bagenze okumulisaayo ng'obugatto gye buli obwabadde wano nga buli mu kinnya eri wansi. Bwe tugenze okwogerako ne ssentebe w'ekyalo tusanze aliko omuvubuka omulala gwe yeekengedde gw'atwala ku poliisi ng'ateeberezebwa okuba nga abadde yeekuukuubiza awaagudde enjega ng'ate byayogera tebikwataganamu. Ngenze okusaba kalimu era ne ngambako abavubuka naye zingenda gendawo nsabe oba myaka limu oyo keyageza ezo baawadde byadde akuuma, siina kye nkola.
ngendeo kunsaba akalimu kubuza chairman we ngata mumanyi tiate wana abera wo just katono na agende kapeke yona akolera emirimu kati ebintu byengate bikola chi tebikwatagana abadde ne line za masimu gazilinga 3 Poliisi ekakasizza ettemu lino. Tuyina omwami mubatizi John ngono yakwatiddwa olunaku olwajjo. Omwami ono John tetunnamanya kigendererwa kye naye ng'embwa z'asobodde okutujja w'abadde obuzibu mpaka mu maka ge era nga obujulizi bwe tufunye bwonna nti abaana bano ye yabawambye n'abakojja abakweka mpaka we baatuse omu ku bo kumutuusaako ebikolwa. Patrick Senyondo, NTV Akawungeezi.